Uganda okuvaayo naye simbawo abangaziza obwannakomola era bafuba nnyo nnyo okumunyigiriza n'okusindika obubaka eri abo bonabona abaagala okwesimbawo okugezaako batiisatiisa obuteesimba ku Museveni. Enamwalaba emmotoka zange bbiri Toyota Tundra ne Toyota Land Cruiser nga mpya baziwamba mu Arua paka kati bakyaziganidde. Ebintu bingi byebawambira mu computers n'amasimu tebabitudizanga. Eky'emmotoka yaffe empya eri bulletproof twagiyingiza mu mateeka ne bagiclearinga mu mateeka, bagitwala ku Interpol ne bagyekebejja, ne bagitwala ku Uganda Revenue Authority ne bagyekebejja, ne tusasula omusolo gwonna gwonna. Naye omusolo ogwo twali tugusasula nga teri mmanya gange, yali munnayuganda mulala. Kyovaolaba. It is the final channel B in the know. Bobby Wine. Waliwe chipya musite Kampala kati abantu bagude dalu bayogera bingi ne bakola bitono ne batamanya nti ebiseera biyita. Bobby yankubira akayimba ako. Bobby yakuba akayimba ako naye Bobby okuva lwe yavaayo n'agamba nti agenda kununula Uganda yesibe ku President Museveni buli kintu kyakyuka mu bulamu bwa Bobby. Buli kintu kyakyuka. Amasanyu gakendeera, emirembe gyakendeera. Mano, okuvuganya mu Uganda kintu kizibu nnyo. Nali manyi demokrasi etegeeza kuvuganya. Naye simanyi kino kye tulimu oba yono demokrasi ng'okuvuganya kitegeeza kubonereza. Awo demokrasi ngira muleka kangira nendako. Kaninde 2026. Sijja kuvuganya paka 2026. Nondeyo nange ekifo kye navuganyako. Nondeyo kansoke nkuwe Bobby nga yogera ku motoka ye bambi. Ne motoka ze zitwalibwa nga gamba ene motoka yasasula omusolo gwe nyini nyini. Na yero akuba ye Bobby kati ebintu byakyuseemu. Bobby wuyo. Uganda okuvaayo naye simbawo abangaziza obwannakomola era bafuba nnyo nnyo okumunyigiriza n'okusindika obubaka eri abo bonabona abaagala okwesimbawo okugezaako batiisatiisa okuteesimba ku Museveni. Enamwalaba emmotoka zange bbiri Toyota Tundra ne Toyota Land Cruiser nga mpya baziwamba mu Arua paka kati bakyaziganidde. Ebintu bingi byebawambira mu computers n'amasimu tebabitudizanga. Eky'emmotoka yaffe empya eri bulletproof twagiyingiza mu mateeka ne bagiclearinga mu mateeka, bagitwala ku Interpol ne bagyekebejja, ne bagitwala ku Uganda Revenue Authority ne bagyekebejja, ne tusasula omusolo gwonna gwonna. Naye omusolo ogwo twali tugusasula nga teri mmanya gange, yali munnayuganda mulala. Kyovaolaba ye yayisibwa ng'omuntu. Naye okuva emmotoka eyo bwe yadda mu mannya ga Kyagulanyi, mulabye ng'ebitongole byonna byonna bwe bikozesebwa Uganda Revenue Authority bwekozesebwa. Kati baagambye nnyina okusasula emitwalo 16 miliyoni zisuka mu 3, in fact zikunukiriza mu 14. Of course ekyo kikyamu. Of course bakikola mu bumenyi bw'amateeka. Of course bakikola kunyigiriza na kunnafuya na kugezaako kukanga abantu abalala bonna bonna babalage nti ye Museveni Katonda teyeesimbibwako era bw'omwesimbako bakozesa bakolako ebikolobero. Njagala ekyo nno Bannayuganda kitulage bulazi ng'ebitongole byonna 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 Museveni yabiwamba. Si kooti ya Uganda, si polisi, si maje, si Bank of Uganda, si kitongole kisoloza misolo kya Uganda Revenue Authority, si ZTV, si UCC, ne walala wona wona. N'ebyo nze tebintiisa ng'omuntu. Nze ndi mugumu kuba manyi siri mmenyi w'amateeka. Museveni ye mmenyi w'amateeka. Manyi nti buli kimu kye nkola nkikola mu butuufu. Manyi nti emmotoka Abannayuganda baagingulira mu mutima mulungi. Nagisasulira omusolo yayingira wano mu bulungi. Naye bagezaako okunyigiriza okulaba nga bannafuya. Naye ate bwe bakoma okunyigiriza ate gye nkoma okufuna law. Era Museveni lazima ajja genda. Akasembayo, wabo Bannayuganda abasabye omukisa obakkiriza ensimbi ezo bazisonde. Ensonga eyo tetunagikanyako kyayogera ne bannange. In fact, bansindikiddeko ka message, waliwo omuntu ya fakings eyakoze ebintu ebiri fake n'akola tweet n'ateekako essimu nti twasabye abantu batukunganyize sente. Ekyo kya bulimba, ekyo tetunakikolako. Era njagala okujjukiza Bannayuganda nti struggle eno ffe tulwana kwejja mu busibe, tulwana kutaasa Bannayuganda. Naye kyanaku nti ate waliwo abagikozesa okufera Bannayuganda okubajja mu sente. Ekyo kikulaga n'obuntu bulamu bwe bwononese wakati wa Museveni, kikulaga obwavu obuli mu bantu.
tugenda kutula ne bakulembeze banange ne banange tusalewo kiki ekigenda okuddako. Mu butuufu nabagambye onako olwajjo Bobby agenda kubanjibwa omusolo gwa bukadde bisatu okutuuka mu bina. Musolo gwokka okwongera kuguli gwe yasasula. Kati awo simanyi ebintu bijja kuba bizibu nnyo eby'emmotoka eno okudda. Naye ekikwasa ennaku waliwo abafere ku intaneti abatandise dda okusonda nti basonda ssente za mmotoka ya Bobby kusasula musolo. Bobby avuddeyo n'agamba nedda tebannakirowoozaako ekyo. Bannayuganda abamusondera emmotoka tomanya bayinza okusonda n'ez'omusolo. Naye bo nga NUP oba nga Bobby Wine kuba baagimuwa lwakuba pulezidenti wa NUP tebannakiteesaako kya kusonza bantu kubeera nga banunula emmotoka ya Bobby Wine. Kinaaba kyetaagisizza banaakikola, naye wekinaaba tekyetaagisizza bajja kusasula. Yoyo Bobby, katweyongereyo ne NUP. Segirinya Muhammad, Segirinya obulwadde bumuluma. Mr. Update, obulwadde bumuluma. Abasinga baganya okukkiriza nti obulwadde buluma Segirinya. Abamu bagamba kabadi, abamu bagamba Segirinya yeekwese kkooti, ebipapula talina. Segirinya, sisuubira nti osobola okutwala akazannyo weekati Kenya mu ddwaliro ng'eryo eririna credibility ey'okukuuma. So, sisuubira nti ali mu kazannyo, musajja wattu, tumusabire atereere. Akatambi ka Segirinya kaako nga kakulaga anyonyola ku mbeera gy'abadde ayitamu oba gy'akyayitamu. Nanyo wenna abantu aba tusooka okwebaza bannayuganda bonna abambeereddewo mu mbeera eno nga ndi wano obubadde bumbala embirizi. Mbeera gye ndimu si nnungi. Abasawo bazze ne baŋŋanda Segirinya ekibumba kyo kuliko ebiwundu. Ebiwundu ebyo tusobola okuwa eddagala nebiwona nekitwala ebbanga ddene oba n'enkola kye bayita liver transplant. So ge mawulire ge bava okumpa kati era nga baŋŋamba nti ekinviiriddeko okubeera nga feesi yange yafuukuuka nzenna faanana nga bwe mundaba kibumba kina pulobulemu n'amasiragano agava mu matu waggo tegalekeraawo mu budde amasira gabeera gajja nemukuna okutu gabeera gajja. So yembeera eriwo so mwongere okunsabira naye embeera gye ndimu sinnungi mbeera mbi. Luli nagenda ewa cardiologist ne bankolako sikaani y'amatu ne baganuunamu amasira naye amasira bwe bagajja mu matu ne nfunamu embeera eyantuusa n'okuntwala mu ICU kubanga gaali mangi kati nenfuna kamunguluze w'amaanyi nemba nga simanyi na bifa ku nsi. Aroda yansaasidde navuddeyo era mmanyi nja kutereera ongera okunsibira baganda bange naye embeera sinnungi mbeera mbi kirabika eno nkyaliyo ebbanga ddene okusinziira ku bulwadde obunnuma naye nga siri mu mbeera nnungi naye munsabire nanye nti Katonda ajja kunsaasira nzisuube. Mwebale nnyo. Sijja suka wano olunaku olwaleero okujjako okusabira ANUP oba People Power Bobby Wine anunule emmotoka ye then ne Segirinya awone ajjalayire akalakate kidandala bagende okuwoza omusango ng'ali mu kisanja kisembayo myezi ebiri. Baali bakikozeeko Betty Nambooze okujjayo Bakaluba Mukasa yabeerayo emyaka ena yajja mwaka gusembayo nekidandala asobola okugumiikirizaako. Sooka oleke Mr. Update anunule ssente ze nga bwakuvuga ka supiidi mpola. Naye ssebo waabanga ddala mu butuufu Segirinya avuga supiidi mpola, mwana mulenzi omanyi politics, kidandala ye simanyi. It is the final channel B in the know. I'm out. Uganda okuvaayo naye simbawo abangaziza okwanakomola era bafuba nnyonnyo okumunyigiriza n'okusindika obubaka eri abo bonabona abaagala okwesimbawo okugezaako batiisatiisa okutesimba ku Museveni. Ena mwalaba emmotoka zange bbiri Toyota Tundra ne Toyota Land Cruiser nga mpya baziwamba Maruwa paka kati bakyaziganidde. Ebintu bingi bye bawambira mu kompyuta n'amasimu tebabitudizanga.
Eche motoka ya feni pia eri bulletproof twajiingiza mu mateeka ne bajikiliaringa mu mateeka bajitwala ku Interpol ne bajekebeja ne bajitwala ku Uganda Revenue Authority ne bajekebeja ne tusasula omusoro gwonna gwonna ne omusoro ogwo twali tugusasula nga teri mmanya gange yali mu na Uganda mulala kyovolaba ye yayisibwanga omuntu naye okuva emotoka eyo bwe yadda mu manya ga kyagulanyi mulabye ng'ebitongole byonna byonna bwe bikozesebwa Uganda Revenue Authority bwekozesebwa kati bagambye nnyina okusasula emitwalo 16 miliyoni zisuka mu 3 in fact zikunukiriza mu 14 of course ekyo kikyamu of course bakikola mu bumenyi bw'amateeka of course bakikola kunyigiriza na kunnafuya na kugezaako kukanga abantu abalala bonna bonna babalage nti ye Museveni Katonda teyeesimbibwako era bw'omwesimbako bakozesa bakolako ebikolobero njagala ekyo nno bannayuganda kitulage bulazi ebitongole byonna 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 Museveni yabiwamba si kooti ya Uganda si polisi si maje si Bank of Uganda si kitongole kisoloza misolo kya Uganda Revenue Authority si ZTV si UCC ne walala wona wona nebyo ze tebintisa ng'omuntu nze ndi mugumu kuba manyi siri mmenyi w'amateeka Museveni ye mmenyi w'amateeka manyi nti buli kimu kyenkola nkikola mu butuufu manyi nti emotoka abannayuganda baajingulira omutima mulungi najisasulira omusolo yayingira wano mu bulungi naye bagezaako okunyi